Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze sebaka nyabo. Mukande kuli kayi mubulango webali kwiranga oli mukulaba Delta TV tukole nakomye tubadde tuli mu kunywa kyanywa nange kanywe onaalya n'olyanywa ye Hillwater awoma okitegedde kali n'omukwano wonna woli okulaba nti obeera n'ekyokulwanyisa kyo obeere n'amazzi mubiri omubiri gubeera gweyagala buli obeera ng'ogunywekereza amazzi gunywese Hillwater Purity Nothing Less. Nkyali ku Malakai Ecology buno buliri oba babukolamu buno buliri wana wantu walungi mukwano jangu ku Malakai Ecology ekitende wali wano osobola okubeera ng'okolerawo honeymoon, wedding meetings, wedding parties, picnic, kuwumula mu kunyumirwa zino ennyumba ze tusanga ku internet ez'okumiti wano tuli mu tree house mwe tuli okitegeera ku Malakai Ecology. Ekiteteeyi nkijja ku City Bridals genda yalina gawuni ne changing dresses ebirungi ennyo ate nga ku Sharitas we wali enviiri ne makeup n'okusomesa abaagala okuyiga eby'enviiri nga tozija Kato Sales Center mu kaseera kano tugenda Busega Kibumbiro nga tugenda mu maka ga Omulangira Magembe eyazaala omukyala Leah Brenda Nasiwa eyaleese primary heartthrob Kabugo akola mu immigration gye bafunira passport bamuyita Kabugo Tadias kakati basoma bonna kuva P3 mu P3 wali ofunye omuntu P3 naye n'ekikwano kyange najinayo naye kale kyabula naye ono wa P3 basoma bonna P3 primary neggwako secondary neggwako ne campus paka kati bewasiza wow kyobola omukolo gwabwe gwanyumye nnyo omukyala yanyumidde ekiyindi abayimbi babadde bangi omusajja ebintu yaleese bingi oh my god omukolo gwabwe gwabadde mulungi ddala olunaku olwo lwabadde lwa birthday nga omwana ne taata birthday yabwe yemu omukyala oba yakikola tanambuza nti wali wa C-section wagawa omwana bamukojjemu ku lunaku lwa taata we n'agamba nida it was a coincidence so birthday ya taata n'omwana yaliwo ku lunaku olwo lumu kaya timinga bulungi tuli ne bannaffe aba Hillwater kwagala nnyo katubirabe kubanga obugagga bwonna Katonda bwajje ku kitaffe bwe bwaffe ne ku baana baffe kale kaakano byonna Katonda byakugabidde bikkirize. Musawa yaffe eno ey'okubiri tuli ku mukolo gwa kwanjula era nga tuzze wano Busega Kibumbiro era ng'omukolo gwonna ogunatambula obulungi basoose na kusaba naye mimwanjo njagala mukamogo mu nnyumba engoye z'omugole n'engatto babiteeseteese bulungi babitegeka bwe bati olw'ensonga babeera baagala omugole tayimu ye weetuuka ey'okufuluma nga buli kimu akirina okumpi n'emirembe gibe naffe ffenna olw'obulungi bw'oyo Kristo Yesu Mukama waffe. Obweru abazinyi b'amazina amaganda obwedda beba beesabeesa ku bantu. Decoration yayogera kinene nnyo ku kika ky'omukolo bano bakozesa pink ne brown ku round tables fruits n'ebyokunywa. Decoration yabadde alaga ky'omukolo mulungi ddala. Bamama bafuna akakisa nga bako tebanatuuka okujja okubuuza ku bagenyi.
tusanyusa okubalaba bannyabo ne bassebo era dde bassebo era dde bannyabo mwebale nnyo byonna bannange buli omu alina kyakoze lweyanzizza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama atutambuze bulungi omukolo guno tusobole okugumaliriza. nga bako batuuse babayika be basoose okucankalanya olujja ne balaga nti abajja b'amaanyi. Obeeranga gwe omufumbire waka naawe ovimba n'ogamba nti we wange wuuyo. Ata bannange eswaga tereggwayo. Omuganda yenna emukulu yatambuliranga ku nnono essebo. gw'otambulidde ku ki? Naffe tutambulidde ku nnono Mpulira kubanga tuzze bulungi n'omutaka Kizito w'Emmamba. kakati kola bw'oti Essebo yite wa Mukiibi emukulu mutabani wange asooka kukulembera akundeetere wano weewaawo ate nkutende. Makobaze n'ekita ekiggula luggi era nga kino kyabadde ekita kya mwenge. Bwatyo taata okulaga nti abakkiriza asindika abasawo ne bajja ne babagema. Bakkirizibwa okuyingira. Oluvannyuma ekitiibwa kya Buganda ne kiyimbibwa. ekitiibwa kya Buganda kyava nnyo naffe tukikuumenga. Olesa abagenyi bano abazze wano okuzaalibwa Twazeemu ne tufuna essaala ku mukolo gw'omwami Kabugo ne mukyala we Leah. okuva leero n'emirembe gyonna ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mama ebango baliwanika baliwanika Abaana mu mawengalo abaana baliwanika nzakiriza baliwanika ebanga baana twaliwanika okimanyite Abasawo bakomezawo report ku kiki basanze mu bako abasanyufu ab'ebbeeyi abadde bazze. Tubongere engalo nga bakkirira. tusanyusa okubalaba bannyabo kale bannyabo era dde bannyabo Era dde nnyo nnyabo. sibyeta nno ssebo Tolaba ono y'atagimanyi. Alinze kankubuuze. Era dde nnyo nnyabo. era dde ssebo twala eri Musiibye mutya nno bannyabo. bulungi ssebo Musiibye mutya eyo. jayo ebbango lyo Kano kakomoko. Kano kakomoko. Naye mumanya ne kala gye mbawadde ne kyetegeeza mu 2021. obawadde kalazi Gye mbawadde. Era bw'atyo okubuuza ne kutandika mu maanyi.
balaba bassebo. Kale bannaffe. Nsanyusa balaba bannyabo. Kale nnyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyo nnyo nnyo. Eradde bannyabo. Eradde nnyabo. Nsiyota nno bassebo. Bulungi bannaffe. Nsiyota nno bannyabo. Bulungi bannyabo. Nkuliko amakubo bassebo ne bannyabo. Tugayiseemu obwedda tweyuna eno. Tuleese abazungu abagenda okukulaakulanya ekitundu kino kyonna ekyekibumbiro. Mbambi. Ono avudde Japan bamwita Hung Sing. Ono ne Hung Jan. Ono wa Hung Jin. Basi bakabana mu Japan. Kwata. Oli asembayo nga mweraliikiri bagabo basiifune. Bamugumiikiriza nga bba wa Namboozi. Twatuuka. Omusajja yagumiikiriza n'adda ne mukati era ne bamukomyawo mu kagaali yakamugjamu. Ubu bugumiikiriza nze mba nkyabuyina. Kambuuze bano booleesa abula nga tebalina mikono. Makulu bafunye accident awo erungujja mu tawuni. Akati abatuuse mu kibumbiro be batono. Magulu gagoomye. Mikono gitunudde gye gyagala. Naye mukulu mpulira wano olabira alikwatira ttiimu yammwe. Akambuka ongere nokutomera agumanyi. Kale eradde nnyo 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 nnyo. Nsanyusa okubalaba bannyabo. Kale nnyabo. Eradde bannyabo. Eradde bannyabo. Mukuliko amakubo. Twagayiseemu. Tusanyusa okubalaba. Bino byakweraga omugagga agambye nti mwenna tubasaasaanyizeemu ensimbi. Mukama yeebala. Ale Katonda akola ebyamagero gwaayo. Olaba omuntu nga tannagenda ku mutimbagano ono oguliko ogwa digito ogumuteekako mangu nnyo ng'ensi yonna eraba. Kati DSTV kibadde kizibu nnyo mu nsi. Kati ekisowaani ekikyo kiikyo okirabye omulenzi. Tubanga eradde bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bassebo. Eradde nnyo bassebo. Mukuliko amakubo. Tugayise bulungi. Bannange mwebale kunyuma. Bwe tutyo bwe bulwadde bwe twalwala ewaffe Mbenjima. Naffe tusanyuse nnyo okukyaza abagenyi abanyumye bwebale. Twekubire mu ngalo balwanaffe. Sekta Pioneer Kikyali ewaffe. Kati kola booti. Sekta Pioneer teekayo amaliriza nga yatambula ng'ayita wano. Ako kabuze kajjeeyo. Atalanta bianco sono tutta sola con una battuta ma facile quelle che vanno bene non
Chogamba kyekiriwa ono muto wange yakaweze 18 nga bw'atamanyi nnyo bigenda maaso mu nsi mbadde nsaba mufune omumbejja yawezezze 18 wano otyo anti omumbejja tebamuwasa mpulira baliraana muliraana mpulira abeere mulirwana wa muto wange omutima gukke emmeeme abaana nga baweddeyo singa yabeera alina okuleetebwa era nga omwogezi ku ludda lw'omugole omwami akozesa obukodyo bwonna okulaba nga asenga aleetebwa nti senga yakiggala yasengeka ensonga mu Buganda kati ne wendi wana nnengera lwakuba alimaliriza zooni emukulu bamwanguye omunangira Mawanda Matthew Semeyi mbeera Buseka Kibumbiro ndi mutabani w'omulangira Magembe Kibi Robert ndi muzzukulu w'omulangira Magembe Kibi Patrick Buseka Kibumbiro ndi muzzukulu w'omulangira Mawanda Semeyi agalamidde emisaavu mu Buddu ndi muzzukulu w'omulangira Paulo Bafiirawala agalamidde emisaavu mu Buddu ndi muzzukulu w'omulangira Lukakaba Cedric agalamidde emisaavu mu Buddu siibuka lunoja lwa Semeyi Mawanda emisaavu mu Buddu mu nju ya Lukakaba Cedric emisaavu mu Buddu mu mutuba gwa Mutangizi Kibbe mu Buddu jjajjawo Owakasole Ssaabalangira Musanje Ekaaleti mu Busiro siibuka mu Ssekabaka Kibi Kaganda bantadde ombalaga gwaffe guvuga nti bantadde akabulongo tekaliiba senga omulina ow'ensonga ennaku ze tebaba kyabalwisa yaleetebwa muli baami naye olw'okulu bw'ensonga eno weewaawo nja kubasaba mukkakane kaawo abange tukuba engalo ez'amaanyi nga bambejja babwandagala Sanso baba basebo. kale bassebo abambejja Sanso baba banyabo. Banyabo abembejja. Eradde basebo. eradde nnyo bassebo Eradde banyabo. Eradde nnyo basebo. Okulika amakubo basebo ne tugayise bassebo banyiraza balungi wangi taata. abantu abamu beetegereza ennyo mubamanyi waliwo omukulu waffe ayinza okuba yabategeera ate tetubamanyi taata yamutukubirako ne mutugamba nti oyo ye wuuyajja feno tujja kukuba ngalo nakalulu ebyaddala bannange mwenna mwewuunya omulenzi mwenna abakonekitinze ku mukutu abange guno baguyita nkima.com nkima telecom kati birekaawo bakutenda omwoyo okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako
The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli serious enywa nze sebaka